Mukama waffe yeebaza nnyo abooluganda amannya Michael Chiwuli limuweereza Christian Discipleship Ministries International njagala okutwala omukisa guno okubaaniriza mwena mu lukuŋŋaana lwaffe olw'12 era olukuŋŋaana luno lubeerawo buli mwaka lwa kusaba olukuyingiza mu mulyango ogw'ekiseera ekiddako oba sizoni eddako ebayita 2020 olwo omwaka abiri mwaka 2022 manyi nti ogwo mwaka gwa Mukama waffe era waliwo ebikulu byayagala okukola olukuŋŋaana luno lubeerawo buli mwaka lugenda kubeera lugogwendo wa stadium wa MTN Arena n'omutwe gugamba nti emiryango gy'emagombe tegigenda kuyinza kanisa abantu mwenna baaniriza era ntwala omukisa guno okwaniriza n'abaweereza mwenna gyemuva baaniriza olukuŋŋaana luno lugenda kuleeta abasajja ba Katonda okuva mu Uganda amawanga ag'enjawulo babeerenga eddoboozi ery'obunnabbi ate bakuyamba okuyingira mu mulyango gwa sizoni eddako njagala ojje ne mukwano gwo okuviriraa nga 9-14 kuyingira kwa bwereere wabeerawo okugabula ekyemisana n'ekimakya n'akawungeezi eri abasula waliwo ekifo ekyokusula jangu ne mikwano gyo leeta famire yo obulamu tebugenda kusigala kyekimu emiryango gy'emagombe tegiriiza kanisa jjukira nti gwe kanisa nkulindidde e Lugogo okuviira ddala nga 9-14